andabyeko wali wabweru nga oli musawo aine awonye ndwadde esalo okole dagala ndabyeko akapanda awo nenda gire we wao kakati nze Kojja Mugonza director wa company jibaita Mugonza Abo Research nze director wa company jibaita ba Mugonza Construction autugula mayumba na gatunda ontegede bulungi era nze director wa company jibaita ba Mugonza Cooperative Sacco tuli bakozi ontegede bulungi kakati bwe tuba tugenze mba Mugonza Abo Research nasome dagala lino eri obutonde nendi kuguka ontegede bulungi era ngenze nekola ko research ningenda ko nemba China tunaone ba doctor wano ono doctor sebo mutendeke ona ina degree biri zitudde ku mutwe okusamira kwavaamu dda tekuchali kuli okwedda nti omuntu aina kuwanga ti yakola chiti yasoma lubala abadde mugezi nnyo era mbagamba abanda abamusomesa abaana otegede bulungi kubanga enzikirize eno nga tunajiringiza mbazunga batuyingizaamu ebyabwe kamera eno singa tebaddeewo titwandi futi mwani tebandi ndabi kati njagala nyo tusomesa abaana nga tubasomesa ekyedwa etule ekintu ekyo bino ebintu bitwe myo kwawula omuzungu bwe yarajja ono yajja n'ebintu bimeka ewali ekkanisa oyina okusangawo kyebaite eddwaliro oyina okusangawo kyebaite essomero ompulya bulungi n'osangawo essinzizo kati olwaleero wano wenjogerera ntudde mu kigwa kyabajjajja ddwaliro eri gye mwansanze gye mwankwatidde wabweru eri ero twabadde mu sinzizo ngera nyambadde gauni ezo ez'obuwangwa n'ennono ne tubeera n'essomero bino bye muli mu kusoma mba ne mubasomesa mu bwaka wumpuli nagana amasomero tugenda gazimba nga kwegali abantu bayigo basome ennimi endala bayigo obuwangwa bwabwe n'ennono badde ku buwangwa n'ennono kati tubeera n'okujjanjaba mu ddwaliro kati waliwo ekitundu tundu eky'okusinza nga n'omuntu atali mulwadde bano abazze wano si balwadde bafu na da bajja wano ne bawona omuntu bojja wano noona ewalwajjali ate gw'okoma ono osinza mu nzikirize eno kubanga oba ofunyeemu kati wakyo ogenda mbafiri suuti ng'ofunidde wano jjajja lwaki abajjako mwenna abandaba gumwajja eno wajja eno wali toyina motoka toyina mukyala toyina bwana toyina zadde ozadde olifunidde eno ekimu ekyekkumi lwakyo kitwala mu mwekereziya lwakyo kitwala muzikiti ng'ate wakifuna luddawa batugamba God never hand. Abantu bambuzabuza nnyo. Era abadde okumbuzanga ndi social media. Ne bangaja ajja lubala gwa. Mulubala gwa. Amakanisa bali bagagaddewo. Ah. Eroma bagalawo. Lwaki wafe mwagala lubala wafagale. Lubale naye tagwayo lwansonga omugaga tebugwayo God never hand. Katonda takola ki? Takoma. Takoma. Wabula wano tulina okujja wano. Tulina okusigalanga tusabusabye twetaaga. Tuno kusigalanga tusaba kubanga woze wano nkimanyika tozene kamera emu ko tuse wano nkirangira ogenda kubujja wano ngoli ku drone nga nkwatia ku drone waguru nga ndi waguru nga drone joyisamu bwoti osobola kuwata lwajjali media nyinge zize wano netuzirangira ko ntugamba namwe mugenda kuchukamu kubanga mtu use mchifo cha mwecho butonzi irembera nekola ki nechuka omutonzi yakoyisa dobozi ngali enkola ki yokozesa era ye tumita kigambo ye kibaawo tegede kigambo je kikola ki era bwe mu miyoyo musanvu giri bwe yali atutonda yakosa kigambo kimune kikola ki ne kiba kyovola banango muwereza awe bwe nkoma wo olwaleero bwe mbamba sabira nkoma wo kuma vivi ne mbwa kitinda ne mugamu kama wange omuzi kuluuna ali bubi na akomye omunnono muwe kino kya yayanira nkozesa kigambo ntegede bulungi nenteeka ke mikono gyange gwe bodde olaba olabyewo kintu mwe yaddagala kati sikukwata kono owona abantu singa mmala okusamira nemyoni gituula mummwe kati gwe bobo tuli bwako bamuyana bamuyana bwakkalira muggwe eneeyisaayo eyina okuba ennungi ennyo bajjajja babaana bamu ekibate ekibakuba kiri kimu eneeyisaayo omuntu gwe bayita omusamize yeyina okubanga yesinga okuba ennungi gwe totandikidde eri totandikidde mukono ng'obuuza lwajjali naye nga bakugamba ali ku lwajji lwajjali wali jjajja ssentongo lwajjali wali ennyenje kasozi nga bamwogerako omusamize balina okwogerako ebirungi naye walina okubaawo abatakwagala lwakuba okola ebirungi tweyanza nnyo jjajja ya oli ku iTunes TV kw'okyali tugenda kwongera okutuusaako pulogulaamu zaffe ez'ebyobuwangwa n'ennono oyige obulamu bwo nga ggwe omufirika
okuva mu gwanga lyo n'obuwangwa bwo obitegere bulungi olabe nno n'abantu ab'enjawulo mu bintu bino eby'obuwangwa nga bakusomesa ng'oyiga buli kimu oleme kubeera ng'oli ku side emu wabula oyige ne side naddala eyo yennyini nyini oyongere okwetegeera nsigadde ndi Juko Pius wano ku Itos TV mwebale nnyo mwebali eddala tujjako mawe wajjaji ono atuyigirize ebintu bingi nnyonyo bingi bye mulabye wano bitu byatagenda sowa kutunyonyola kati naye tugenda kujja ne nabalunaku lumu mu wiiki paka emyaka gyenanga bijinagenda okubeera mubeerenga byonna bye mulabye wano mu kifaananyi mu bifaananyi biri wano mubitegeera kimu ku kimu naye yennyini nnyini mwongere okumunyonyoka obulungi ennyo n'abakulu abalala bangi nnyo gye tugenda okutambulira kubanga tukyatambulira ddala mwebale nnyo mwebalire ddala weewaawo weza nnyo tugenda mu ngoma tugenda kusamira kati esewo